Akira. Bana lero ngonyumye. Mbikolanga nawe buntu butono nnyo buno. Ha, lero unyumye bae. Wade sikusubira kubeera ngo smart board. Omulaba? Musajja gwe. Lero ensonga zo wazitaasa naye nzichensiba sente. Oyina okubanga wazibye oba okubanga adoyitaite nosanga yanise noyanula. Nedda temwerumya nnyo mutwe. Era banange lero mumpanye koko. Kitofu nanyumye. Naye buno buntu butono nnyo. Obasagera. Kati sente kati nina. Gwe. Tovanga wazze kubiri bishuga mami bye twali tuogerako. Nze nina mami wange ali bweru. Basagera. Alina omulenzi ogu. Mama wo. Era nkitegedde. Mama wange nzinga nzanjaga kwanze mutabani wenzika gwayina. Kati kankubuze. Oli mukwano gwafe toli mukwano gwafe. Ndi mukwano gwammwe. Mami wona atuko ogenda ebweru. Ali mwali mu mbuzi zaako. Nzinga mwambuza nandibaga nzi mama wange ali ampa sente. Basagera. Ansindika kusende ngenda mpoliki nengure ngoye ngatogotolaba. Musajja tulyamu oluko. Naye atoba obuntu butono nnyo. Agenda busibamu bugube. Era bwe kityo bwe kiri. Baze mumanyi. Engoye ezenjeru. Tazisobolera kodda. Tazisobola. Era obwo. Ekyo nawe okimanyi. Engoye nina nnyingi ate zonna njeru. Nuno oludduga nga nteeka lunyamba olulala. Weziwola ennyenyi nga boza. Mami we yazikulondedde oba guwageze mu dduka n'ozeerondera. Ginabadde njagala white ginabadde njagala gotulaba gotunulira engatto. Nga weemanyi ku bukyafu bw'oliko era n'osalawo olonde white. Tukyuka. Ositegeera. Brian za musajja w'omulabi. Mulaga. Akuba ne sente ntatugamba nti mimi wakwa sente. Bujo sibawane muzirya. Ate pepa tukimanyi tozijja mami otuba tumanyi ogenda ne weekolerera ng'omusajja n'oleeta sente ne tulya. Ayi nawe byakyuka mudda. Ko ne mama wange ali bweru akola n'asindikira ku sente. Kati obodda tunyumya emboozi z'obwavu nga gwe mama wali bweru. N'ogera sebo n'ogula ne obugoye n'onyirira. Tetumanyi wabbi na bubbi bakolaganye ne kakooza. Notandika otigomya abantu. Naye nga mami we yagenda ebweru ne mukola n'akola ne sente n'akuweereza. N'ogula engoye notugamba nti waguze nti mami we yagenda bweru. Kati singa nabaga nti ali bweru yayandikutte sente n'azibasindikiramu abamanyi. Otulyamu olukwe. Abamanyi. Bakulu. Ngambadde ndudde okubalaba. Ate tukwagala nze ono omusajja simwagala. Kakooza. Kikiriwo bosi wa. Ono gwe nsinga okwagala kubanga ate ye ebintu ebyanga byanguya. Kikiriwo. Bambongaako baniga tebabeeza. Ono ngandira muno sikira. Kona wano. Kande. Kuryo mushazi. Kati anozankai. Ninjenda. Hati anojenda nomanya Kampala nojimanyi. Inchi kwetaza. Ndeka njenda. Kiri kugenda olikanagawo. Ngenda. Nze ngenda kufuna abasajja bangi. Nze nga narungiwa. Nze nga ndi murungi. Olowooza muno mu Kampala sigenda okufuna owe motoka anantwara. Gwana agambe tenkugobye. Gwana agambe sikyakwetaaga. Kubanga go oyagala kubeera na basawo bo. Kati ulira. Kati topidala gobo olaba mu Kampala eno wawo omanyi. Wawo ogenda otandikira gwe. Gulooza Kampala kiringa kyalo ojja kuva ku gundi ogwe wa gundi. Banansuza kati. Banansuza. Gubola banana akusuza. Banansuza. Nja kufuna ku muntu ansuze. Nsi kyakwetaaga saagala. Nibo baaki. Gwe munanga wafunya abasawo abobugaro mas atenzo kyandiko. Nyowo kyandebaho. Ekyo nakyo kikujjamu ekyo nakyo kikuzijemize. Nego olyawo buli kaseera gwe oyagala ebintu byakwegayira na kuyomba. Beera ne Dr. Eva wenze sikyayagala. Obuzibu bw'otowulira. Ekyokubira oyine empisa mbi. Empisa ziri z'abakiga ozireta Kampala. Eno Kampala ky'omanya tweguya ku bantu. Tuwa abantu kitiibwa. Buli omu ogenda ng'omuyibukirako omubulira bw'oyagala. Kati gonjagaza ki? Kati wayagadde abasawo kati nzonjagaza ki nze? Nzonjagaza ki? Beera n'abasawo bo. Dr. Eva oworugezigezi beera n'oworugezi nze sikyayagala fudde. Kali gwe kyoyagala gamba ti gwe toli wa rugezigezi. Nze nga tonzikiririzaamu. Sikukiririzaamu kakasa. Gwe nakugira mu kyalo nkulete Kampala nani sikukiririzaamu. Ate nze olaba no mu kyalo wadde twali mu kyalo nali sikwagala naye lwakuba
wanyesibako nonyesibako lwakuba wari mu Kampala ate nange nganjagara kujja Kampala ningamba owayi kangende nawe naye nali sikwagala kyoyagala ogamba ti singa sibadde mu Kampala tiwandize nange nayagala inzije ndabe ekibuga naye saadi kokwagadde wanyesibako ndeka ngende gwe oba olaba ddala nza kujje mu kyalo ninkulete Kampala ninkulaga nkusitula n'omulimu uno nkulese kyoba okola genda waka ogende wa mukwano gwange wali ngenda kusanga buli kimu kyona ngenda kitereeza kyekiriwo Kakoza olagawo mbadde nyina wenzikirirawo wa mukwaya nga nyina kyengenda okutetenkanya muli mutya kyetuli munyiridde omwana w'obulenzi ono anyiridde enviiri muziriisa ate kati nze yabadde antabudde ono era nze namulabye mulabye nendowooza obudde bwonna nga mmanyi yayingidde dda mu kabiina ako ali mu bandi yo bamuwandiisiza nga mmanyi yafuuse mubbi nze sikolagana badongo ate munayo gwebe tobisobola oyo mudongo nange nkijjukidde mudongo embeera sobola gibeeramu nze mbeera n'abagaali mwana naye omanye ekiriwo kati aba yaye okolagana otya nabo bano nga ndaba badongo nnyo katubeere gwe nkakati era musanze mmwe nenfulira nga obulamu buze nga nempulira nga essanyu lizze ku mutima gwe mbadde omanye ekiriwo kati mbadde ninawo ngenda ommanga wa mukwaya kutungisa ngatto naye ninawo gwe mmanja akasente kange otandise sirika bwe mmanja ogera n'abagezi mwabakalaba ensi musirika ani mugezi wano uno kati fere tugeera anti kati soko kakane wazoleza dda kakati wamma mmanje mubanja nusu kanaana aŋŋambye ensooke enfune 2,000 tasobola mbu kunneesigisa tasobola kunneesigisa mutwalo gw'embuno nyinza ogana omuddiza ebbi kyokka nga nze mubanja akanaana kati kambuze Kakoza nga wamuwola wamukolera kiki ekyo gwe ngoyeze omuntu osobola obanja gwe omuntu akanaana ennaku zino mpambana waliwo zibeŋŋenda nenfunirayo kubumiraawo ne muyisaamu nga tayinaamu n'agamba soko ndiriyo kamiraawo siyinaamu nja kukuwa naye nenfunawo enkajja nemuwa gwosobola ogumiikiriza gwe omuntu omubanja enusu akanaana ng'otambula ozungu osabiriza omu ku omu tobiyingiramu omanyi mwe mwogeza obutamanya siyogera nawe wamma mbadde nkunyonnyola kati gwe bw'oba osobola alina wane ebbiri azentaasa mumpe ebbiri nga nagwa kuwa ssente gwe kenyini osiiwusa oweddewo naye kisooka okireke nawe gye buvuddeko bw'obadde ati akajja omunaku be katemanya asobola okukyuka munnange oyo munaku omuntu wenna buli wobanga oli munaku ate noyagala okwogera obenga amanyi nze njogera n'abantu wamma asobola okumpola kasente ampole nze nkatwale mu ddakiika ntono ngenda kuba nkutuuseeko kati nyina engato ziizino kanzi basingire mumpe ebbiri kubanga era olwedde ezebbiri ze mbadde mbasaba kugenda kufuna sente ziri ngende ntungise engatto Kakoza ezo engato zirimu sente meka ezo Kakoza nange ntiddemu ezo engato zirimu 2,000 ezo ekikuwa omuzoleya kati gwe kwata 2,000 ze nkulekere engatto no kati engatto yinzo zikule 2,000 ze gwe kwata engatto ompa sente nze buli kimu kigenda kubanga kiri kiwedde tonkwasa bigatu biwoli Kakoza ajja kukyuka jjukira luli eri kye twakukola leta sente jatwala sente z'omwana papa ki leta sente tuddamu kolagana mbongaako gwe jjukira kiri kye Kakoza kyuka nawe olina omutima omuntu afa kyomwadde sente zaabwe omumanyi nawe emisembe Kakoza ajja kutereera naye baba sente z'abakazi no gwe bulayo saagala sikyaku katoraba fudde sikyakwetaaga saagala nganye sikyayagala nja kufuna ekisajja ky'emmotoka mu Kampala ekigaga nga narungiwa nga ndi mulungi kijja kuntwala waliyo n'abayimbi ba kamiliyoni ba bebe kuru daba naye wangurira omwana w'omukazi nantwala waliyo n'ababaka waliyo ne ba minisita kyogamba tebandaba nga narungiwa bajja okuntwala olowooza nsobola okubura sibura gwe kyoba omanye Kampala omuntu eyakuleta abeerako n'obuvunaanyizibwa era ne bwogeza n'obula bagamba ki tigundi eyamutwala kale gwe Kampala woobula
guloza banavunana nti ddala nzina kuleta Kampala gwe tolina nakyo manyeno kati ng'ofuddeyo nnyo bwemba mbulambule kugamba ng'ofuddeyo nnyo kati genda n'obugaalu maaso bwo kati nnya bweyagala va mu mikono gyange ogende mu mikono gyani ojja genda eyo ofune ekisajja kikusaddaako bino basadakira ennyumba basaddaako nze kati batandike kubanja nze simanyi omukyala wamuteekawa simanyi topi yaliwa oba bansaddaake onfaako ki ng'ondumirwa nnyo kiki nze ndi mwana wa nnyoko nzaalwa ne nnyoko njagala ongambe oba nzaalwa ne nnyoko oba mbure ali nze ngulumirirwa kubanga nze nakuleeta ofaayo ki kugamba ng'ondumirwa nnyo beera Dr. Eva w'olugezigezi byayogera by'okkiririzaamu omwagala Dr. Eva kubanga buli kyayogera kyona okiikirizaamu era n'akugamba ng'ongobe naawe n'ongoba ngungende ewaka ngani n'ebintu by'okola tibiriimu nsaagala ate naawe okimanyi ti abakiga naffe titweguya kati obanga byolese genda nange njafuna mukazi omulala nyirira n'okusinga sigenda kangende oja kunoonya nze noonya gwe oja kunoonya nsisobola kunoonya kubanga kati ngeri gye ndudde mu Kampala ate nga ddala gwe tolina nakyoli kalabe nnyini kangaluka nze ku mulimu AKASATTIRO basatira